Abamusomye mulina ebibogerako, naye mujjukire nti mu Uganda ebyensoma yaffe byamunguuba oba byamunguuba, tebikkirizibwa ku international level. Era kijja kwetaagisa bw'onoba ng'ofunye omukisa ogufuluma, oddeyo osome olyoke okutuuka n'omutindo gw'ensi ziri kwe ziseetaagisa. Kati nkimanyi embeera eriwo, ffenna tulwana abali ku social media okulaba nti tuzza Uganda weerina okudda, eve mu mikono gy'abasajja bagwira abajja ogiwamba. Mutula ku social media kuno nga twogera si lwakuba nti tetulina byakukola, tubirina. Tulwanirira mmwe abagabuutikidde, tulwanirira mmwe abeefudde nti temuwulira, nga munyumirwa nnyo emboozi z'ekiseegu, munyumirwa nnyo emboozi z'olugambo, naye ng'okufa ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga mwesudde gwa naggamba. Naye nga mmwe kennyini abatasobola kusharinga information, abatasobola kwogera nsonga zino, mwe munoonya passport, mwe munoonya visa ne babafeera nga ne gye mulaga temumanyiiyo. Kati mujja kitegeera nti ffe ate olwedde abali mu diaspora, bwe tuba tutwala obuvunaanyizibwa ne twogera ensonga zino, kiba kitegeeza tubalumirirwa nnyo n'okusinga emulowooza. Bwe muba temwerumiriddwako, kiba kitegeeza mugenda ssanga ebizibu. Naffe abali mu diaspora tulwana kudda waka. Kati gwe tuba nga tuzze ku social media tukulumirirwa, notasobola kusharinga, kucommentinga oba kukola kintu kyonna, kiba kitegeeza nti weeriddemu olukwe. Fe aboogera tuli mu diaspora already, mwe gye mwagala okujja, naye twogera nnyo tudde ewaka, kuba tumanyi nti ewaka ewali eggezi. Eno mu nsi ze tulimu eriyo ebizibu bingi nnyo bye mujja okulaba nga mumaze otutuuka, bwe muna mutuuseeyo. Naye lwokuba nti njagadde bba wakalowoozo kankayiseewo mu bufunze, buli mwakategeere embeera nga bweri nti mbi nnyo mu Uganda, nti asomye n'atasomye kati bali mu kkoweri erimu ery'okunoonya emirimu. Ate weefundako nasomye, atasomye ayinza okufuna omulimu okusinga oyo yasoma, kubanga abantu abasoma ebiseera ebisinga babeeraliikirira nnyo okuba nti baagala ssente nnyingi okusinga oyo ate atasomye. Ajja kwagala ssente nto okuba yafa kufuna mulimu nakyakulya. Kati muganda, impuliriza mu bintu byonna by'okola ng'oyagala kufuluma eggwanga, sooka onkolera ekintu kimu. Oba onoonya visa ya America, oba onoonya visa ya Canada, oba onoonya visa ya Europe, bw'oba okyo ogenda kunoonya visa, sooka making sure nti olina omuntu agenda okukureceivinga, oba kyetuyita contact, bingiti mukwano gwo, bingiti wa luganda, bingiti omuntu yenna nga omusobola omwesiga. Buli nsi gyoyagala okugenda okujjako Middle East, naye bw'obanga ogenda mu nsi z'abazungu, making sure nga olina contact egenda okureceivinga ku kisaawe wogenda okutuukira. Ekyo bwe kiba kiganye, making sure at least bw'ofuna visa, making sure nti olina kye tuyita backup money oba pocket money agenda okubeezaawo ewiiki ng'okyakozesa omutwe gwe okuyiya kigenda okuddako. One, kye tuyita backup money oba pocket money, lwakiri ekitono nnyo, tambula n'eddoola 2500 ebigenda okutandisa. Togezanga n'olinnya ennyonyi okujja mu Bulaya nga tolina gw'omanye, nga tolina muwadde omuno g'ekikumi, kubanga kigenda kukuleetera ebizibu okomekkereze ng'oli ku street. Kati nkiddamu era nkikomekkereza, omuntu yenna ng'ogenda mu America, making sure nti olinayo contact oba olina omuntu wogenda okureceivinga oba okutuukira. Omuntu yenna ng'ogenda e Canada, making sure nti olina contact oba olina omuntu wogenda okutuukira. Mu Europe, Bungereza, wawona kasitoma ng'ogenda oteekwa okuba nga olina omuntu agenda okureceivinga. Bwe kiba si kyekyo, oteekeddwa okuba nga ekitono ennyo olinawo ddoola 2500 mu nsawo ezigenda okukuyamba okubookinga hoteri wogenda osula n'okuyamba okulya n'okutambula ezennaku nga bw'oyeeya, kubanga omuntu omulamu tabalawo watandikira. Naye tekageza ne kakutanda n'ova e Uganda nga tolina contact ya muntu yena agenda kureceivinga, ne weesitula n'ogula air ticket n'olinnya ennyonyi, ebiseera ebisinga oyinza okubawusingibwa n'oddizibwa e Kampala ku kisaawe nga buli kimu okirina. Katonda aba akuyambye n'oyitamu ne bakukkiriza n'oyingira, ojja kukomekkereza ng'oli ku street nga vidiyo zemulaba ezasanye ku social media. Obuzibu bwazze eyo embeera si ya gavumenti ya Canada tiyagitaddewo, bo bennyini abazze ne visa zaabwe abalowooza nti bw'otuuka e Canada oba otuuse mu ggulu. Nedda, oba totuuse mu ggulu. Waliwo ebintu byolina okusaanira okusooka okukola. Gamba olina okusooka okubanga olina omuntu agenda okureceivinga, olina wogenda otuukira. Abaagala asylum abasinga obungi bazisabira na ku kisaawe nga tannafuluma. Abalala at least abeeramu n'akasente akamubeezaawo ennaku ezisooka, then n'anoonya wawa agenda okusanga migration agibuli ebizibu byayo nti ayagala asylum. Naye gwe tojja kuva eri n'engalabiyo ogende mu America, otuuke ku street otandike okusula mu simanyi osaba asylum, kubanga tebakuinvitinze. Gwe kennyini gwe weereese nga gavumenti yaayo emanyi nti waliwo omuntu ajja okujja mu ennaku bwezitaddeyo agende. Kati bagange, ngenda basaba temusalira musango nsi ezo nga wagudde bugwi nga gavumenti yali tekusuubira nti ogenda kugwa. Mutambulemu n'ensimbi oba beera n'omuntu agenda okureceivinga oba ogenda okutuukira. Temukola nsobi, kubanga zino ensi nga muziraba ku TV si bwe ziri in reality. In reality wali ekintu kirala. Ekisookera ddala, kankibalabule, eno mu bazungu oyinza n'okumala emyaka 7 nga tomanyi neighbour wo. Eno tebabuuza. Gwe kennyini gw'olina okwefaako ng'omuntu. Nkugambye osobola n'okumala emyaka 10 nga tomanyi nneeyibawo. Ng'abantu b'omanyiko, bantu b'okola nabo ku mulimu ne b'olinnya nabo baasi, abasigale tebeetaaga kumanya. Eno okubuuza si musango, obutamanya neighbor it's not a crime. Buli muntu zino ensi zaavaako n'abantu baako baavaako. So kati bw'obanga olinnya ennyonyi koza kamanye ng'akoza liwebbwa nti either ngendamu ne ssente eza backup singa kigaana nzirako ki, oba olina omuntu agenda okukulisibwa nga oba tolina wummuza engalabi yo, togula tiketi genda kulinnya nga tolina w'otandikira, ojja kukomekereza ku street, sinakindi bajja kukwata bakuzze ku nnyonyi etokota. Kekabadde akalowoozo ka leero. Kati ntandise, kati katugende mu vidiyo entuufu eyatuleese. Njala mutagingire wano Frank Kasabuni Gashumba abere ku vidiyo eno. Kansooke mbalabule ng'obudde bukyali, nga nina bugisi bufungize. Buli muntu yenna ng'olina Facebook account, olina TikTok, olina Twitter, njagala tuyige oba nnyongere obayigiriza kye bayita diversion. Ngenda basomesa diversion ezibaddewo nga mba temusobola zeetegeeza nti diversion. Esookera ddala, njagala buli muntu ng'olina Facebook account yo nga waposting ekibooziboozi kya Katale ne Kusaasira ne Buchaman, kideleting ku account yo. Ekyo bakiyita kusika eriyo. Bano abavubuka n'abakyala bagenda mu NRM nga basuubira ekintu kyamaanyi nnyo kye batafunye. Kati okubanja balina kukozesa tactics, oba balina kukozesa tactics za kutiisa na kwogera biki kiniko byogera gavumenti ya Museveni. Bagambe nti bagenda kuva mu kintu kye babateekamu, baddeyo bagende mu opposition oba bagende wekyagulanyi. Kati ye Museveni ne banne badde babayite mu office bage ki kyemwagala, babawe ssente. Kati gwe bagenda kukozesa okusaasaanya information ey'obuyaaye kubanga akakatiba temukamanyi. Kati njala bagambe ekibooziboozi kya Catherine Kusaasira ne Buchaman, eyo diversion temugigendako, era buli yagipostinze nagisharinga delete. Eyo esooka. Diversion endala, diversion endala, bw'obanga olina Facebook account, olina Twitter, olina TikTok, ngenda kukusaba toddamu kupostinga, kusharinga kyonna kintu kiyitibwa kya Male Mabirizi. Male Mabirizi versus Muhoozi, Male Mabirizi versus Pastor Male erya DNA. Don't waste your time. DNA ya Male, Male Pastor Male ne Pastor Male ne muganda we Male Mabirizi, it's a family issue. Lwaki bagirese nebeera so topic, nebeera so promoted on social media nga ate tukimanyi nti system ya ADN government yagirese? So ekintu ekirimu Mabirizi Male versus Muhoozi mu kooti, simanyi ya birth certificate, simanyi ateekeddwa okwesimbawo, simanyi akyali magye, a pure diversion, temukigendako, ekyo nakyo muggyeko. Then again, ekyamale Mabirizi ne muganda Pastor Male ekya DNA nakyo temuddamu kipostinga. Eyo total diversion. Let them go and settle their issues under their family umbrella, not ku social media, kubanga tukoye batubuzaabuza. Ekyo ndoza mukitegedde. Eyo yonna, ezo zonna diversion. Kati nzikolako wano tulyoke tugende mu maaso nga sinabagamba kintu kirala. Ekisookera ddala, mwalabye Frank Gashumba Kasabuni ng'agamba nti abanja ebiki biki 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 biki, yalina bamuggyako ebintu bye byali akoze nga ataddewo programu n'ebiyi byayiya nti simanyi programu ya Museveni 2026 muzeeyi togooka tova ku layini, nti alina copyright. Ekyo nakyo kyobaza. Kati njala sooka kubagamba mu mateeka kiri bwe kiti. Mu mateeka, bw'owaba omusango mu kooti ne bakureceivinga oba nga guli mu kooti guwulirizibwa, gwe kennyini kaguwaabo oba gebawaabire tokkirizibwa gwogerako mu media oba mu public. Frank Gashumba agamba yawaabidde NRM n'awaabira n'omukyala gwe bayita Hadija Namyalo, yabawaabidde mu kooti era alinda kooti ekola decision. Kati bw'abanga Frank Gashumba agamba intellectual nga yasoma, ate oŋŋamba otya omusango gwewaabye mu kooti ate ogenda ku TV, ogenda ku radio, oze ku social media okuba enduulu mbw ate NRM yakubba biki biki biki? Kino kye tuyita okucreatinga amawulire n'okujja emboozi ezitagaso ziteeka mu media okuba diverting okuva ku issues eziri sounding mu Uganda. So story yake Frank Gashumba, simanyi mbabanja sente, simanyi buwumbi bumeka, nakosa sente meka, that is a pure diversion between Frank Gashumba neki ne NRM secretariat n'omukyala Adija Namyalo. Eyo diversion kuba mukimanyi nti mu kooti kasita waayo musango kiba kitegeeza linda kooti ekusalirewo, era bagamba toddamu kwogera ku musango wadde oguteeka ku TV wadde ku radio. Omukulu atambudde ku TV, bamuwadde airplay, yeekalakaasa, ayogera biki. Eyo Pure diversion, temuddamu wabudde, tokisharinga, muleke, kubanga ezo na diversion bakikozesa kukuma bantu mukola ki, kubateekaawo mubatandika okukola ki, okuba nti mulowooza ku bintu ebikuba baga nti omusango guli mu kkooti yaggwayo. Kiba kitegeeza nti tateekeddwa dde ogwogerako. Ne weewuunye agenda ku TV, agenda ku radio, agenda buli wamu ku social media, adriving ekintu kyekimu, naye ng'ate ye kennyini akimanyi nti omusango guli mu kkooti. Kati neyo diversion. Kati ku kintu ekirala kigenda mu maaso kinyera bategeeza, kansuubira nti omukulembeze wange atuuse n'abantu abali kuno, kuba mmanyi abantu bangi bajja ku vidiyo zange kuno nga tebali meant kubeerawo, naye baagala kuwulira byenjogera. Era mbatumiddeko mwenna abajja wano ng'owulira toyagala kulaba Lumbuye, naye nga byayogera oyagala ye ng'omuntu toyagala muwulira namulabako, naye nga byayogera bikakatako okujja obbiwulira, ate obisaasaanya ogenda obikomentingeko. I salute you. Obwe tuyita obusiru bw'enjoka obuluma nnyinizo nti bw'anaafa zigenda kulyaki. Mwenna abajja wano ng'ekibaleese muuli omusajja gwe ayogera temumwagala kubanga yabakuba n'abassa ku ttaka, naye nga ate mulina okujja okubeerawo wano okuwuliriza kubanga yalina information ne content. Mbatumiddeko nnyo. Ekyo tuyita okufa ng'olaba mujja kwetuga mufe, naye nga musajja gwe mwetugirako ye ali bibyo birala nnyo. Kati mwe mbatumiddeko. Kati njala bategeeza ekintu kya Forum for Democratic Change, FDC. Kunze si mawulire, njagamba ekigambo kimu, kunze si mawulire and nayo total diversion. Nkiddamu, kunze si mawulire kubanga nayo total diversion. Lwaki diversion? Since President Robert Kyagulanyi Ssentamu yajja okwesimbawo, najja nga nze nzekka muntu gwe bayita alina amawulire, nga ndi versatile, nga sirina ludda, ngenda kukuba nkubuulire nga ntaasa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyo nzize nkikola era natuukako n'obbaga, natuuka n'okukubako FDC, nenkuba Salamu Musumba, nenkuba Mulyati, nenkuba oyo omusajja, nenkuba oyo Nandala Mafaabi, nenkuba Mugaati gwa Bata, nenkubiramu ne Besigye, nenta FDC nenjikuba, kubanga nze mmanyi nfuna information from different sources, nembagamba exactly FDC kikyeri nekibagiteereddewo. Abantu ne bajja, oyo akola divide and rule, akola propaganda, blackmail, biki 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 biki, akuba forces of change. Kyekigambo ekituufu era akuba sources of akuba forces of change, biki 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 biki. Nga okay, no problem, ebyange mbyogera kate ng'omusiza akulesiya netingenda kulirako bantu bange, ate bwe mbyogera mbireka wano, oluvannyuma ne bivaayo. Kyova olaba since omuzannyo bwe gwatandise sinnapostinga ku kigambo kyonna kikwatagana ku FDC, kubanga nabyogera dda. Gano muli mu mawolu, left overs. Now what you are seeing is called left overs. Nabawa first hand information at the beginning, nembabuulira each and everything which is taking place in FDC and who was funding FDC. Nemugamba, "Ah, Lumbuye akuba forces of change, simanyi propaganda, blackmail." Okay, no problem, kanjwe mukulu ekyo. Kiki ekivuddeyo kati? Ennaku ziri 3. Kiki ekivuddeyo? Kiki ekivuddeyo? Mwanumbanga ne munvuma ne mugamba propaganda, simanyi tayagala change, simanyi akola ki. Ne mbagamba, "No, wait, everything has a right time, buli kintu kijja kuvaayo." Kati kivuddeyo, muŋŋamba ki? Muŋŋamba ki? Nabibagamba dda, nembibaga buli kimu kyonna. Kiki ekivuddeyo kati? Njala baga ekigambo kimu ku kivuddeyo kyonna. Please, eyo total diversion mugiveemu. Era nsaba ba blogger ba National Unity Platform mwenna, ba foot soldiers, ba MOP, baani, temwetantala kusharinga kibooziboozi kya FDC. Eyo diversion. Ensonga eri bweti: omuntu yenna ng'omanyi nti muzanya ebyobufuzi ebitali byamazima benkanya, olina okubeera very careful nnyo. Era nga bwe tukola ebintu byaffe, naye njala sooka kusaba Pulezidenti omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu nti nkusaba tuula wootudde mu katebe k'okwate ebiberenge n'ekikopo kye ekyakaawa, otunuulire ekintu ekiri mu FDC essaawa zino, nti bw'oba osonze bw'oti ng'okisonze bw'oti, situla luno olugalo luno olwetunuzemu kino ekigalo ekisajja okyetunuzemu bw'oti, nti kati kigenda mu maaso mu FDC kyekino kati wano, ne luno olugalo lukola oluzza wano olwetunuzeemu. President kuga nti kyolaba mu FDC, very very soon kijja mu National Unity Platform. Naye ngenda kusaba otwale obudde, you analyze, okinge, otandike okuwandika dots to dots, dot to dots. Then kino kinaagenda okujja nti kikuyuya nga already olina solution, olina backup. Nkida, Mr President, nkugambye nti FDC saga right now pure diversion, kubanga nabyogerako dda emyaka 2 nga nzija mbagamba ebintu bino, naye nga munvuma nensirika. Ne kati nze advantage gye nkirabye, mugamba ne bagamba nti nze ekintu ekibi nkirabamu omukisa. Nsaba president wange omulwe Kyagulanyi Ssentamu, ebigenda maaso mu kweyuzayuza n'ebituli biri mu FDC, tuula wansi otandika okuwandika dot ku dot, ogateeka nemu kanabbiri kafumba mwanyi katakoko bimala nga jja kanakwa olufumbo ta bulijjo kambale bale 10 liweze. Nkiddamu, Mr Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, take an advantage. Please watch very careful the situation which is taking place right now in FDC. Sit down, analyze, make your final decision in case anything similar to FDC has happened to national platform. You already have a solution for each and every problem which is happening right now in FDC. Kyenkusaba, mukama wange, tula wansi, wandiika bulungi, ono ayogedde bwati, ono yaani, ono bwati, ono akoleze bwati, oli akola, kubanga the same thing which is going to happen very soon mu National Unity Platform. Kati gwe njagala otusooka ono binogera eddagala, buli kimu omanyi bwogenda okihandulira mu banki, ekyo kisobola bulungi nnyo. Kati nze kyekirungi kyenzigyemu nti president okusinzira kukigenda mu maaso, gwe tuula bulungi ne kakawako, okay, ono agambye bwati, oli ayogedde bwati, oli agambye bwati, ono agambye bwati, ono agambye bwati, then gwe otandike okulondobamu, kubanga ebintu bino nabyogera nemugaa nti amusajja bubi, naye so kikuwa ekyokuyigirako ate ofune solution in case kigenda kujja, kuba nkimanyi olugalo luno bwe luti, luno lutunudde mu maaso, luno lukwata oluzzi olwetunule bwoti. Kati mukulu wetunuzaamu, osooka omanye ki kyogenda okukola in case kibeera, okubanga kijja very soon, kijja very soon. Ekyo nga nkimaliriza, Mr President, ekirala, ndaba abantu bangi nnyo baagala kubuukira National Platform, ababadde mu politics ebbanga ddene, which is a good idea, but somehow, somewhere, nga bwe nagamba nti nze bwe mba nga ndi wandali, ow'endali bw'alaba olutindo olulamu entindo nga nnya, naye mpitira ddala ku lutindo luli olusembayo esayidi eri, siita kuno olwa wakati, kuba nnyinza okugwayo. Ebyobufuzi Museveni byazannya bya dingi dingi ddoole, waliwo ayonoonye. Kati bw'abanga Museveni azannya dingi dingi ddoole politics, you need to be very careful with the newcomers and those who are willing to join NUP from other parties, kubanga bayinza okuba balina hidden mission endala gwe gy'otamanyi. Mu politics anything can happen, ate politics talina proper angles. Empewo gyemufuuwa gyalaga, empewo gyemufuuwa gyalaga. Kati nalabyeko omusajja gwe mwaniriza ng'agamba yazze kufuna maanyi masanyalaze okuva mu NUP kuzuukusa political status ye, naye nga talina kigenderero yiye, yazze kukima political status oba kufuna maanyi. So such kind of people n'abalala bagenda kujja. So Mr President, njagala obeere mwegendereza nnyo ku bantu abo, kubanga bayinza okujja nga balina kyebagenda, nga balina mission enekusifu nga tomanyi, naye ng'ate bo already obadde obamanyi. Kati ngenda kusa engeri Museveni gyazanya ebyobufuzi, dingi dingi dole, wali wayonoonye obuyiba, obujjukira oba obuwumbi bwe twayimbanga edda. Kati ebyobufuzi bya Museveni bwe bityo, byakuteebereza, naye nga wooteebereza ekituufu gw'omaliddeko gw'osonze nti yono kiba kituufu nnyo. Awo nawo nvuddewo ensonga zembadde jalo bowa ku nsonga ezo za diversion zonna. Leero ntandike vidiyo eyandeese, ntuza buli kimu kifunye bulungi nnyo, nkitangaazizza. Alright, kansubire nti Janet atuuse, president watuuse, banakutemyako Mama Njovu Enterprise atuuse, Mawa atuuse, Kahanga Muhanga atuuse, UPDF soldiers mutuuse, FDC mbamaze, Pastor Kayanja ne Jessica Kayanja, kansubire nti mutuuse. Kati vidiyo entuufu etandise, etandise etya? Buno obubaka njala bugende eri mwenna abasajja n'abakazi abaddukanya ensimbi, abaddukanya bizinesi mu Uganda. Nkiddamu, eno message njagala egende mwenna abaddukanya bizinesi mu Uganda, ng'omanyi nti olinawo ku muwogo awera oba akasente. Njagala owulirize ennyo akatunumba kano. Mugenda tandika okuwulira ng'abagagga okwetoola Uganda Batandise obbatta ng'abasajja balinnya ebikomera byabwe ne batandika obbakuba amasasi, oba baba ne babatega ku gate ne bakuba amasasi, oba ba family members ne bakubira amasasi ku bikomera by'abagagga. Ekyo mugenda tandika okukiwulira country wide, naye nga the main target egenda kubeera wano Mukono, Ntebe, Kampala, Wakiso, Mpigi, bwe zitya mu Buganda wano. Kinagenda okusaasanyira across the country nga mission y'abaana abasajja ekoze ki? Etuukiridde. Kiki ekiri mu kutta abagagga bano abalinamu kasente? Ekyama kiikino. Manyi information yange ngiva mabega. Ekyama kiikino. Yoseeri Tebahabula otabasira mutano wa Kalekezi nsiera temuzizidde ensanga bisibe nanyini kabuyonjo etambula lukwata senior. Essaawa zino atugubadde nga omubi atunula mu kaleega, kubanga eka ne mu kibira amusobedde. Anoonya obuuma obuddukanya gavumenti naye tekyabulaba. Agezaako okwekubakuba buli wamu, bamugamba kintu kyo kyavunda dda, kintu kyo tekyalina mulamwa. Kati agenda kukola atya? Already pressure emuli mu buli maawa olw'okuba nti bamugamba ajja amagye Somalia gaali mu kutikkula okuzza e Uganda. Already Congo mission yali alina e Congo mwagikuba ne mugisuula enenjalo bebaza. Kati alina pressure nti already amagye agali mu Uganda agabadde mu military, abadde mu barracks, nagagatya ng'ate mu sisitimu y'amagye, amagye bwe gatuula mu barracks nga tegali idle, tegalina kye gakola mu byobufuzi, kibeera dangerous nnyo, kyabulabe nnyo. Nkiddamu, Museveni nga munnamagye omuyeekera akimanyi nti kasita obeera n'amagye nga gali idle, nga tegalina kye gakola, gabeera dangerous nnyo, bafuna ebirowoozo bingi nnyo. Era kyobula nti ensi ezibaddemu kuddita, amagye agabeera mu barracks gabeera idle. So naawe okimanyi nti omuntu wabeera idle abeera n'ebirowoozo ebitagattagana. Kati mu kiseera ekyo amagye gasobola okukolawo ekizibu. Kyovula nti Museveni agezaako nnyo okucreatinga entalo, n'asindikayo amagye Sudan, n'agasindika e Somalia, n'agasindika Ethiopia, n'agasindika e Congo, n'agasindika e Rwanda, n'agasindika Central African Republic. Amagye ago okubeera nga gali active, agasindise gabeere ki? Gabeere nga gaservinga, nga bwagafunamu ssente, ate nga bwe gabeera gali active tegalina kyegagenda kumukola. Njala bwako ekyokulabirako mu ggwanga nga erya eggwanga ng'erya United States of America, nabo ekibateekesaawo ebifo ebyenjawulo okutwalayo amagye, gamba nga ne badigaadi bakoze camp e Kenya, bakoze camp e Sudan, bakoze camp mu America, bakoze camp mu Europe, eri mu North America, ku distributing amagye ago gabeere nga gali active, galeme kubeera mu kifo kimu nga gatudde. Kibeera mu army tactics oba mu army rules si kirungi nnyo amagye okuba nga gali idle, gali mu kifo kimu. So kati Museveni amagye gano agatya okudda. Bwe ganadda nga gali idle, gasobola omukola ekizibu. Jjukira tannabasasula. Kati akakodyo kali luddawa? Akakodyo kali wano. Museveni akimanyi nti abantu bagudde mu kabano. Akabano group kano kalina ssente, kalina amataka, kabbye buli kimu, basomye, baagala okukuuma ebyobugagga byabwe. Naye bagenda bikuuma batya? Kiri bwe kiti: Museveni akimanyi nti osaawa yonna ali mu bulabe n'abantu ka group kakakabano. Agenda kukola atya? Kyalina okukola kwe kuddira, kansubire nti nanyini Herob, Heleb, simanyi bagiyita Heleb ani, eyo kampuni etwala abakozi e Bulaaya. Eyo nanyini musajja Munyarwanda, nanyiniyo, nanyini Heleb, simanyi Horeb, Horeb Employment Service Company ekwali kuno. Kati Museveni akimanyi nti alina okukola ekintu kino bwe kiti. Badidde ne bapostinga mu dderemo ne bagamba nti amagye bagenda gafula private, whereby nti omuntu asobola okuhiringa omuntu yenna omukuuma. Naye si buli magye nti bagenda gakozesa. Bagenda creatinga security companies eziri private nga bwalaba zisalasiini. Lindako, njagala bo ebintu bino nga mulaba information entuufu gye tubawa. Sitwagala mugende nti ate omusajja atuwadde information etaliko. Ha, bagenda creatinga security companies mubagenda okuyita okuba nti badeployinga abasirikale abo. Kati some security companies nga zino zebagenda okucreatinga, for instance bagenda creatinga service security companies nga zino nga ziri private, naye nga abantu bonna abalimu basinga bagenda kubeera nga bava mu SFC, bava mu UPDF, abo balitani. Such companies zigenda creatingwa nyingi nnyo, naye nga omukulu akiyinamu omutwe yoyo omusajja wa Horebu. Bagenda creatinga companies nyingi, era bano mubalaba bali ku training. Bano basirikale bennyini bennyini, siga nti bano abasecurity. Kati ngeno gye mulaba eno yemu ku companies, naye ngera zaabwe bennyini. Eyo gye mulaba yennyini zezimu ku companies bagenda okucreatinga. Naye nga ekigendero ky'abana abasajja bacreatinze private companies zino basobole okudistributinga amagye gonna gano ag'abareturnees, naye nga especially bagenda kudistributinga Banyarwanda bannaabwe abakabano mu kampani zino. Nkiddamu, private security company zigenda kucreatingibwa, naye nga za state, naye nga private company zino zigenda kuba bannyinizo bennyini nga bakabano group Banyarwanda. Kati n'abareturnees basinga obungi bonna abagenda okudda, 70% bagenda kuba Banyarwanda bebagenda okudistributinga mu private companies ezo, security companies ezo, babeeremu nga basobola okuba nga bagulibwa abantu babulijjo okubakuuma. Naye nga bamaze okucreatinga fear eri okulumba bagagga mu bisaakaate nga bagwamu ne babanyiga. Kati kibeere nga bakitadde ku mawulire, kigende nga kivaayo nti tulina insecurity, bagenda nti osobola okuhiringa abasirikale abali professional ba UPDF under this company ne bakuwa. Naye ng'abantu bano ekigendero ekira kiri bwe kiti: bagenda kubanga omusirikale gw'oguze oba gw'ohirinze ali connected ku internal security organization, that is ISO, agenda kubeera ku connected ku Chieftaincy of Military Intelligence, CMI, agenda kubeera ne connection ku SFC ne ESO, External Security Organization, ne State House, nga mission enkulu baagala kusembereza basipayi baabwe in the names of security oba bodyguards, nga bagenda kubega buli mugagga essaawa z'oyingira, abaana b'olina, bantu kye bookolagana nabo, biki by'okozesa, wakobeerawo ddi, mulina buli naki. Bagenda kufunanga details zonna, naye nga gwolooza nti bazze kukuuma, naye nga bazze in the name of kukuuma, naye nga oba alinze security guard, naye nga mukozi wa bitongole byekugambye. Kino bagenda kikola oyo system mpya. Wana balina 0.05 GB muvaawo. Nkiddamu, alina 0.0 GB muvaawo. Waneetaga abantu abalina GB 5 okudda waggulu. Bwubanga endowooza yo yamunguuba n'okuvundula ensonga, ddayo wano, sikuyitawo, tojja kusobola kumanya bino bintu byenjogera, kubanga oluvannyuma bijja kujja gwe ojja okutegeera bye nali njogera, naye kati tojja bitegeera. Mukitegedde bulungi nnyo. So mwenna be batadde kungi bagenda bagenda kuteekawo private companies, agenda kubanga agezaako nnyo okuba nti amagye gaabwe bagateeka ne action, kubanga bagateeka mu security companies ezo, era zigenda kubeera nyiye zigenda okucreatingibwa, naye nga ekigendererwa kyabwe kyakuba nti amagye ago bagafula active obutabeera idle okukola emitawandizo. Mukitegedde bulungi nnyo. Ekyo nakyo kyafulumye mu mawulire, saagala kirwako. Alright, ndowooza nsooke mpisewo akalango kano, tulyoke tugende muki ku information. Alright. People Power stroke National Unity Platform UK demonstration at the Uganda High Commission, London, 58/59 Trafalgar Square, London, WC 2N 5DX. Human right abuse, kidnaps, torture, injustice and murder. UK government should sanction dictator Yoweri Tibuhaburwa for human rights violation. The demonstration is going to take place on Friday, 24th of July 2023 at 1 p.m. up to 5 p.m. London time. Eyetaaza okuba nga omanya ebisingawo, ojja genda ku email y'abantu bano eyitibwa officialukpeoplepower@gmail.com, oba kuba ku simu +44 7597736095. Ojja kuba obafuna. Bagenda kwekalakaasa ku lunaku olwo kubanga bakitegeddeko nti Museveni alina enteekateeka empya. So mu kino waliwo ebintu ebira bitugenda okulabisa mu bantu bano mwenna mwenna bali mu diaspora, mwenna mwenna bali mu diaspora. Nkiddamu, ne president, wuliriza akantu kano. Nina program gyengenda okukola ku Friday, era Mr President, kusaba obeere the first person to watch that video. Yose yalina message gye yakoze, naye njagala ngirete ku Friday ne meeting ezaaliyo, wogenda okuprovinga oba okyalina diaspora oba tolina diaspora. Kati buli muntu yenna nga mukulembeze nga takyasobola kuorganizinga demonstration oba kwogera nsonga zonna zonna zikwatagana ku change nga ne mu diaspora, eyo gye bayita enkwezenge, ate bangi. Kati wano bwe tugenda okulabira, UK batandise, mu America, Europe, Africa ne mu Uganda wenyini, kasitoma temusobola kuteeka programs demonstrating nga Museveni, nja kuba nzikiriza information gye nafunye nti byonna abiteekateeka bulungi nnyo. Alright, ndowooza kati awo. Tuba tutandise video entuufu eyatuleese. Kati ku nsonga endala, mwenna bannayuganda, mwenna bannayuganda mukyabuzibwa buzibwa n'akantu kano ak'akabano k'Abanyarwanda, naye tuli mu occupation. Occupation yakutwala amataka gammwe. Njala kwebaza nnyo abantu b'omu Northern Uganda abakoze ekisoboka okugoba Abanyarwanda bonna abadde beetaze ku ttaka lyabwe, nti ettaka omusajja omukazi yaligula naye ng'ate taligulangako, omukazi yabadde muyaaye. Kino kye kyabaddeyo, abasajja n'abakazi nga bagoba Abanyarwanda abadde baseza ku ttaka lyabwe. Kino kye kyabaddeyo. Sigenda kulonja bazanyira n'eyokubiri nga bagoba buli kiramu kyonna ekiyitibwa Omunyarwanda n'ente zaabwe. Naye kati gwe bakugobye ku ttaka otandise kaaba, woowe Bikira Maria nyamba, bangobye ku ttaka, obwana bwange bunaasulawa, lololololo, ologootana nga gwe baalogera mu kyogero. Kati njala kugamba amaanyi gali mu bantu bano. Abalugwa tebazaalibwa ku planet ndabaze, bali mu Uganda. Naye mmwe obunafu bwe mulina n'akatengo, oli najja n'asenda ennyumba yo ng'olina ekiso mu nnyumba, olina ejjambi, olina omuggo. Lwakiri nkulumako okutu ne mmanya nti bw'watwala ennyumba yange nakulumako okutu, gavumenti bw'eneekyuka nja kuzza ennyumba yange. Naye gwe noddawo, bannange ate nkoze ntya, ennyumba bagitutte, ennyumba y'abaana bange, wololo ng'os kiki? Lwaki temunyiigako ne mwerwana? Kani agenda obbalwanirira? Bano bagobye Abanyarwanda n'ente zaabwe, babagobye ku ttaka, naye mmwe muli abo mwagala buli muntu atandika obbalwana nga mwe temusobola kwerwana. So ekyabadde mu Northern Uganda, tukyali mu kigula ky'amawulire, tugende mu maaso. Ekirala, please, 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 njala tegeeza mukulu Sudhir Ruparelia, don't fool Ugandans. Sudhir Ruparelia, this message goes to you. We know that you are state mafia, and since you came in Uganda, you have been using the taxpayers' money by creating more projects. But don't forget that we are monitoring you and we are profiling you. You are among the people who have used the state money and you've destroyed the nature of Uganda by pouring tons and tons of rocks and murram into Lake Victoria in the name that you are renovating Munyonyo Speke Resort, and that property belongs to Museveni, we know. So recently, some people got this footage. You are trying to expand Munyonyo, but you are denying the allegations, but we know that you are using state funds and state machineries to expand Munyonyo, but you are destroying our nature. You are an Indian who came from Kenya, but you said that you were born in Uganda. And you are calling yourself that you are among the richest people in East and Central Africa. You are not. That money belongs to Museveni, and that is the taxpayers' money. Gentlemen, go slow, because we have all the details about you. Speke Resort Munyonyo belongs to Museveni. Which money he got from the taxpayers' money? Eno footage wajeganye mbu tonnayiwako ttaka. Eno gwe musajja gwe n'osasula amawulire gatandika okukola vice versa, ng'oza tetumanyi. Ogwo omuddo ogwa kiragala gukoma wobadde okoma, kati erina oyongerayo ettaka, ogenda ofunza kubanga olina akazinga koyagala okutagetinga, olina akazinga koyagala okutagetinga kali opposite ne Munyonyo. Mugenda mufunza ennyanya mpola mpola. Naye ovuddeyo mu mawulire kubanga state gye mukolera mubuzaabuza amawulire mbu tewali kigenda mu maaso, mugezaako bugeza ku renovating. Is that renovation? Is that renovation? Sudhir Ruparelia, is that renovation? Sudhir Ruparelia, is that renovation or expansion? There are two things. There is renovation and expansion. You are expanding your territories, but you are fooling Ugandans that you are doing renovation. We know the difference between renovation and expanding. You are expanding your territory, Museveni's territory, using taxpayers' money. NEMA is quiet and government officials are quiet because you bribe them, because you have a lot of money from the taxpayers' money. But we are warning you and we are profiling you. Any time, anywhere, we shall get you. Sudhir Ruparelia. And that land which situated in Munyonyo belongs to the kingdom of Uganda. Hope you know that. But time is going to come. You will answer all the questions. You are doing this in Munyonyo, the same time you are doing the same thing in Entebbe. We know. But be very careful. Gwe nkumaliriza Sudhir Ruparelia, njera kana bakusoma bakutegeeza. Ate olina ne company ezitwala abaana mu busibe mu Saudi Arabia ne basalamu body organs. Eyo ne program njajjiza gwenza okoza titwakuvaako. Okozesa mutabani wa Rajiv okubuzaabuza eggwanga, ne we shall deal with you. Gwe naawe nkuvuddeko sigenda kulwako. Katugende ku information endala. Kansuubire nti mwenna mutuuse bulungi nnyo kati. Ebbanga lyonna nabagambye nti nze ndi versatile, nkoze ebintu bingi ng'abantu abamu tebabitegeera. Which seetaaga bakaka kutegeera bintu byange okutuusa nga bitandise okwappeninga. For the good 5 years mbadde nnwana ne Wasanya Charles Peter Mayiga Kalooli ku nsonga ezikwatagana obwakabaka ne mbaganda omusajja is originally from Rwanda. Ezimu ku qualities kw'omanyira omunyarwanda kye bayita resistance. N'okuba nti talina nsonyi. The moment omuntu nga talina nsonyi, oyo tobuuza ava ludda wa, oyo wa kabano. Charles Peter Mayiga bamusimba mu Buganda nga mbega kujja ku destroyinga Buganda. Ne bw'omugamba ekintu, amakinga sure nti afunayo ba followers abagenda omubelievinga n'okumudefendinga nga spendinga millions. Kati nsuubira nti mwenna abantu abali mu diaspora, abali mu America, abali e Bungereza, bwe bakolera conference ne mulya ssente, ne babawasi ne mugula emmotoka ne mukola ki, ndowooza mukitegere nti ssente mwali kuza state, which is okay. Naye njagala bategeeza, njagala kuyimirira bw'omu n'abantu abangoberera ne bannayuganda bategeera, mujja kutegeera ng'obudde bugenze. Mwe muwemukire Bunyoro nga batalidda Buganda. Mu America ne mugenda mukola conference ne mulya ssente za Museveni, ssente za state. Nga muli ku mirimu gya Museveni gye mukola muga nti ate muwagira nkyukakyuka, nga temumanyi nti omusajja wa Museveni. Kati wiiki ewedde najja ne mbagamba program zagenda okukola. Ne mulowooza nsaaga. Program yazoogedde nga bwe ziri. Kati gwe ow'enkyukakyuka blog abadde avuma Lumbuye. Lumbuye ayonoona Obuganda, Lumbuye avuma Obuganda, Lumbuye avuma Mayiga, simanyi omusajja ate muganda wange. Nabagambye omusajja program zagenda okukola z'amafuta ng'apromotinga ekintu ekyo. Kiki ekyavuddeyo? Bwe yazze yagambye atya? Yagambye envumirira n'okuvumirira kwonna abo abalemesa okusima amafuta nga balemesa programu za gavumenti ya Museveni. Ani yagenda ne yeekalakaasa okuyimiriza pipeline? Bannayuganda bali mu diaspora. Ani yavaayo n'ayimiriza okusima amafuta ago? Nga si president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu? Era EU neyimiriza okufundinga pipeline eyo, ne court neyimiriza buli kimu, si president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu? Kati bw'owakanya information gyenkuwa oba owakanya ani era oba okolera ani? Kati ndowooza mwakitegedde, omusajja tali mmwe era talikola kintu kyonna ku lwammwe, oli mukozi wa Museveni. Reason being, one, bannayuganda mu Buganda okuli Abasoga, Abanyolo, Abasaamya, Abakonjo, abaki bonna bagobeddwa ku ttaka n'Abaganda mu Buganda. Tagendangako kuyimirira mu kifo kyonna kuconsolinga oba kubuuza lwaki bagoba abantu abo ku ttaka. Bamenye embuga za Buganda zonna, kati zisigaddeko ndowooza 10%, 90% zonna bazimenye. Mayiga tagendanga ku mbuga yadde nengi. Okubuuza baani abamenya, baani abamalesanyo ebintu bya Buganda, tewokigetagendangayo. Naye yesitudde n'agenda e Bunyoro n'akulira exact kinadde mugambye nti agenda kikola neyeyiwa amanda mu mbugo. Kati baganda bange basenga bakojja bali mu America abali asereza Museveni nga temete omusajja akulira Museveni mba mu manja ki mukyamanja. Yekubye omupiira. Kati mwe babloga ba national platform bali bavuma nga Lumbuye. Wagwan people, wagwan bloggers aba national platform. Who stopped the oil pipeline? It was President-elect Robert Kyagulanyi Ssentamu and the NUP diaspora chapter leaders abatwala petitions ne mwenyigiramu n'abazungu abaagala enkyukakyuka, abaagala ensi esigale ng'ekyali ku nature yaayo. Kati mwe muddaawo simanyi Mayiga akoze ne mulogootana ng'abaliko olubaale. Kati mwaprovinze mwakitegedde. Ate okumanya abasajja mmwe mulina enkuba buloga ba National Unity Platform tekuluwadde n'omwa muwagira. Ate nabagamba abantu bano tujja bambula mpola mpola. Genda okebere ku platform y'omuntu abadde awagira Mayiga ng'avuma Lumbuye bw'aba yapostinze video yafulumye nga yagenze viral. Genda ku buli platform y'omuntu aga nti blogger national platform eyapostinze video eyo nga Mayiga akuba Robert Kyagulanyi Ssentamu direct. Genda ku platform zaabwe zonna oba kuliko yapostinze video eyo. Mujja kutegera bana abantu bagenda kweyabya mpola mpola, abakolera Mayiga, abakolera Mpuuga n'abakolera Museveni nga batulimu. Temuzipostinga kati zabale nnyo okupostinga nja zonna mugende muzikebere platforms eziyita eza national platform ez'enkyukakyuka. Mayiga yalumbye Robert Kyagulanyi Ssentamu direct, naye nga bwe namukutte red handed bonna basinga obungi baaganye okupostinga video eyo. Naye nga basiba banvuma simanyi akola divide and rule, ayononye Buganda lololololololo. Nabagamba temujja kuntegeera ate temujja kunsobola, kubanze buli kyenjogera no nkiwa time nga kigenda kutuukira nensirika nendaaza ebya FDC post ne kubanga nabyogera emyaka ebiri emabega. Kati kino Mayiga kyeyiye amanda mu mbugo. Abali mu America abatumiddeko mwenna abali asereza Museveni abali Bungereza ne babloga ba national platform awagira Mpuuga ne Mayiga batumiddeko mwebale video balemera okupostinga. Nja balabisa nga sikukutteeko nkulabise bulabisa wekka nga sikutteeko nkulabise buno buno time time nga tonnaddamu ku ansalinga Lumbuye sooka obuuze ani yayimiriza okusima amafuta mu Uganda. Si Kyagulanyi, si NUP leadership, si NUP chapter leadership across the world abagende he abagende Netherlands ne bateekayo petition ne bagenda ne balumba ne Macron president wa France. Abazungu abamwegasseko ne bagamba Mr President amafuta agasima mu Uganda pipeline biyimirizibwe ne biyimirira. Bwe yavuddeyo okwogera yakubyani yakubye president direct. Nobody came out to talk about it okujjako nze. Naye nga mwenna mubadde mukolera muli mutya bakulu mbatumiddeko kajjangu bambi. Nze bagamba wendi wano nja bawa information batakuza emitwe mujja kweyambula mwenna mpaka nga wembuli buli muntu anategeera lumwe mujja mutegeera ng'obudde bugenze. Awo nawo nvuddewo sigenda kulwawo kubanga obudde tulina butono. Alright, ensonga endala tusabire nnyo baganda baffe abali mu Kenya kubanga embeera bweri si nnungi. Yoseri yagezaako nnyo okuprotectinga mutabani we Ruto kubanga mu investingamu ssente nnyingi ng'era bw'agaziya akabano naye bannakenya bagaanye. Ekyensonyi video nazibataddeyo jjo nga mbalaga nti Yoseri yabadde yasindise ebyokulwanyisa nga biri mu container. Uganda Revenue Authority Customs ne Security yagaanye okusikaninga trailer eyabadde etwala emmundu, amasasi ne tear gas e Kenya. Naye gavumenti ye Kenya ne ba security agents abamu bafunyeko tip okuva mu Uganda nti lole bweti ne bweti ejja erimu ebyokulwanyisa ebigenda okujja kubanga Kenya bali mu kwekalakaasa okw'amaanyi ennyo. Kati ze zino zimu ku footage njagala zizanyawo katono nnyo tulyoke mutegeere buli kimu ekigenda mu maaso. Museveni nkutumiddeko ne babbi bano muloza tetusobola kutegeera. Eyo ze zimu ku footage. Na tuko na viongozi kali mu Swahili wanafanya kazi ya clearing and forwarding hapa kwa boda. Tuko na chairman wao bwana Ito Jera na tuko na secretary wao bwana Joseph Ouma. Kitu imefanyika hapa Busia leo ndio imefanya sisi kama viongozi, ambaye mimi ndio kiongozi nimekuwa karibu, nimeitwa na viongozi wa hapa kuja kudhibitisha na kuangalia vile tunaweza tatua hii shida. Kawaida vitu zikitoka Uganda lazima ziwe na makaratasi. Na lazima zipite kwa process kuanzia Uganda ndio hayo makaratasi kuje Kenya. Ikifika Kenya yaangaliwe, ifanyiwe scanning. Lakini vile tumeambiwa ya kwamba yuko trailer na hata kuna zingine tunaambiwa mbili zimepita tayari tulifanya. Alright. Mu bufunze agambye nti aliwo n'emikwano gye abazze okwetegereza okwemulugunya okwabategeezeddwako nti waliwo emmotoka eziyitawo ku booda nga tezikebereddwa, n'agamba nti bazze bafube okulaba nga buli mmotoka yonna eva e Uganda ng'edda eyingira Kenya eteekeddwa okuba ng'erina empapula ezigyogerako n'ebintu byereese, era ziyite mu sikaana oba ziyite mu kyuma kinkebera mu konteyina bintu kye babitikkiddwa, so si mmotoka ezo kubanga tezirina mpapula zizoogerako ku bintu byezeetisse na butayita mu kyuma ekyo ekikebera biki ebintu ebiri mu konteyina, nga zino emmotoka ebbiri ezayisewo ne ziyingira mu Kenya ne bakwatako emu era kyebadde boogera. Kati ngenda bongera footage Oluswahili era batumanyi ffe tujja duvuna kuba ennimi tumanyi nnyingi, tuliko emisambwa. Kati ngenzera ku vidiyo endala mulabe konteyina yiyo yiyo. Wanatumia kampuni kubwa. Wanatumia pesa kubwa ku transport. Ezimu ku container ezadde zigenda okuyingira nga zirimu emmundu, amasasi ne tear gas. Ogiraba yali teyise mu process yagikebera. Ndowooza mutegedde bulungi. So abatamanyi Luswahili mbadde mu Luganda nti wadde emmotoka ezadde zaagala okuyitawo nga tezikebereddwa nga tezirina na mpapula zoogera ku bintu byeziyingiza, zaziyingiza mmundu kubanga yabasindisa ebintu ebimu nga bigenda kuyamba ku Ruto, gamba nga tear gas, emmundu n'okwekalakaasa. Bo abayaaye be bavadde ne bayingira e Kenya ku protectinga Ruto kubanga wakabano mu ngeri yonna nga bo gye baagala okulaba ebintu byabwe. Kati tugenze ku nsonga endala. Mwena kye mutamanyi, abasiraamu mwenna batumiddeko mwenna abayisiraamu abali mu Uganda buli gyetandikira ne gyekoma. Salamu alaikum, kansubire nti muli bulungi. Mwalabye akatambi ke twayogeddeko last week nga Museveni abasiraamu bamusabira. Si kityo bwe kyabadde. Kati kambawe information entuufu era mu kaseera mukaweereze. Ntumiddeko ku jjajja w'obuyisiraamu ow'ekitiibwa omulangira Kasimu Nakibinge, webale kwebereramu nkwagala nnyo, ate webale kubeera musajja muggufu mwatufu n'oyatulira enkwezenge. Ekintu kyabadde kitya ndubavire ku ntono? Kyabadde bwe kiti. Yoseeri gye buvudde katono yalumba amaka ga Sheikh Kamoga n'embalaga ne ka vidiyo kano nga balumbye amaka ge, bakuba abantu, bakola kibi kibi ne fujo Museveni yazze akwata ng'akwata abasirikale abakuba balala babubuzizzaawo ne kigenda viral ku mawulire. Kati bwe kigenda ku mawulire Museveni omanyi muntu asinga okutya yalina akatengo, bwe kigenda viral ku mawulire Museveni kimukwatako. Kati n'ayagala azanye politics we owoli wa dingi dingi dole wali wayonoonye n'adduka emisinde katumusonge kuba papa ye politics gwazanya. Kati yagenze okukola pressure mpayirinze kunagamba nfuna ntya abasiraamu bano kwekubira enkwezengeze zeekuŋŋaanye zijje nga ziyina eddoboozi lye zigenda omukolera ku bo nga bo. Naye mu kubayita yabagambye njala basinkana mu kyama nga tewaliwo wadde wa kamera wadde n'oweggulire n'eri limu. N'ayita bulungi nnyo era bamugambye tujja naye tugenda ku tetwagala kamera, twagala wadde wawulire n'omu. Nga Museveni ekibamuyisizza boogere naye abawe ssente bakulinge embeera y'obuyisiraamu egenda mu ggwanga n'ebyogerwa nti Museveni awanna biki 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 biki. Munnange basajja bakulu nga balowooza boogera n'omusajja omukulu ategeera, kumbe omusajja yayiika windows oli n'essimu yayi mulwadde. Omuntu era mu myaka 85 oba 90 naye ng'olimba ng'olinganga ejjenje. Ate basajja mu batategeera Museveni mujja kufa. Museveni ekisookera ddala ye musajja atakuuma kigambo kye. Museveni ye musajja akugamba nti ŋŋenda mpereerwe naye muteegere kubayita ababiri ojja mumukwata, naye muteegere empeero togenda mufuna. Kati basajja bakulu babage nti waliyo ekkunje ate tewali kamera ng'ate baavu bazibu. Aros Sheikh Gundi oli ludda wa tulinawo ddiru wano tugenda wa musajja batuyise naye tegenda kubeera ekintu kyonna ekintu kya kyama. Ne bambala zijjubba zaabwe ne bavuga omumotoka State House Entebbe ne batuukayo. Kati batuuseeyo ng'asooka babuuzaako awo, ng'amala obbabuuzaako nga banyumya emboozi awo. Kati bamala okunyumya emboozi awo nga basuubiza n'essente, amala obbabuli emboozi awo nti mulina okunkolera kino kino bwe kiti, embeera tugiraba naye naffe tususse kuli tulina okukola ABCD biki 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 ku lw'obusiraamu, ebintu ebimu bigenda bukyamu naye mujja tusonyiwa nga mmanyi nti ebyokwerinda bibiri naye si kyekigendererwa kyaffe nga state oba gavumenti, so mujja tusonyiwa. Kati kye yakoze ajja n'ekikopo kye naye teyazze na kikopo kye ku kameeza. Oyo omuyaye kye yakoze ng'asituka ku ntebe we yadde atudde n'abasajja n'agenda abe ng'akima ebintu bye akomewo. Kumbe yabadde yateeseteese dda ki ab'amawulire. Abasajja babadde bali awo nga Yoseri akomyewo ne mukudda ng'olwedde ab'amawulire kamera baziseetinze dda bwe bwabwa. Mune nga bakwata mu masheeke nga babawandiikira speech babawandiikira eki essala gye badde balina okusabira Museveni, ate ng'olwedde ssente yabadde amaze zibasuubiza ng'era azibawadde nga tebasobola butasoma ssaala eyo. Kati sigamba nti abasajja bano bagenze obugenzi nga baate tebategedde omusajja bagenda kigenda kubeera ekintu kyakyama, teri kamera teri. Museveni takuwa ssente takukozesa n'atakulabisa. Kati kino kyeyakoze oyo Sheikh Kamoga ne banne bano ba teri muntu agenda kuddamu kwogera ku ggwanga abo kwogera ku nsonga y'abasiraamu bagiwulire mwawedde. Oyo gwe bayita Yoseeri ssente yazibawadde yiino essala yiino gye bamusomedde, naye nga si kye kyabadde ekigendero kuba yabagambye ekintu kyakyama n'amala n'abalabisa. Oyo gwe bayita Yoseeri nga temumanyi baabo. Olaba yabatunuulidde, tunuulira bwabatunuulidde nga bano banzanyisa tebammanyi. Olaba ono engeri gy'asabamu essaala ali ku puresha. Tukwebaza olw'ekyengera ekirungi kye watuwa n'otuwa omukulembeze w'eggwanga. Labwakankana, labwa abatunuulira, mulaba agamumunzanyisa temumanyi abakeneka ebirungi ebigasa ensi yaffe okukulaakulana n'okugenda mu maaso. Ayi Allah, omuwa obusobozi mukuweereza. Laba ono yatiddetidde dda nga amawulire gamaze obbakwata. Okuggyako gw'ofudde omwangu emirimu gya pulezidenti obulungi. Omulaba abatunuulidde, laba ono bwatunula omuwa obulamu obulungi abakenese. Yabateze ab'amawulire nga ne ssente bazifunye ne babawandiikira neki n'essaala gye badde balina okusomera Yoseri tebahabulwa, naye nga ekintu kyadde kyakyama. Jjukira abawa emmotoka, yabawa n'emmotoka ne bibuzabuza nga bafuka banaaba. Kati yabalabisizza bamasheeke mbatumiddeko. Nkimanyi kyonna kye mwakoze nabbi takyetaagako, nabbi Muhammad takyetaagako, n'obuyisiramu tebukyetaagako, naye gwe bayita Yoseri temuyisobola kuddamu okuyimirira mu muzikiti oba okusazisa ewantu wonna mwogera ku nsonga ekwatagana n'eggwanga n'obusiraamu. Mwafudde mwawedde, temugaa nti ekyebadde kyakyama. Kadde awo nvuddewo saagala kulwawo, mutegedde bulungi nnyo. Yoseri Yoseri taggwayo. Alright, ndowooza kino ekya private companies nkibagambye bulungi nnyo, kiwedde. Ate ntandise information entuufu, tutandise bwe tuti. Njira sooka tegeeza eggwanga waliwo era buno obubaka njala bugende mwenna aba forces of change, naddala abanoonya targets. Waliwo akabinja kano mubadde temukamanyi, ke kabinja ka controlling eggwanga, era nti singa wabaawo ku wabeerawo ekintu kyonna ekikyuse nga waliwo abayingidde okutwala obuyinza, abantu bano balina okusooka okuba nti basirisibwa. Kuliko Diana Atwine, kuliko Frank Tumwebaze, kuliko Odrek Rwabwogo, kuliko Karugire, akakabinja ne Janet kwali bulungi nnyo, ke kabinja ako. Kati mubadde mukimanyi nti Diana Atwine sister wa Frank Tumwebaze, bonna Banyarwanda bava mu kampu, abajja bava mu refugee. Nkiddamu, does the public know that Frank Tumwebaze and Diana Atwine both are sisters, both are relatives Does the public knows that Frank Tumwebaze and Diana Atwine, they are relatives? The public bata kimanyi. They are sisters and brothers. Baluganda. Oli mwanyina, no, ono mwanyina wa Frank Tumwebaze, mwanyina wa Diana Atwine. Era ne mission gye mwalaba we nakubira ennyo enduulu nga ntaasa Ssaabasajja Kabaka. The truth is, Diana Atwine yali mu mission emalawo Ssaabasajja Kabaka until lwe twamukuba ne bamukuba eddagala ettuufu. Otherwise Diana Atwine wali mu mission ejjawo Ssaabasajja Kabaka. Naye mukazi gwe weegendereze nnyo. The world is watching you carefully. Diana Atwine, Frank Tumwebaze, Odrek Rwabwogo ne Odrin Karugire plus Janet Kembabazi, be very careful. Ekirala, omukulu ono Odrek Rwabwogo namba bunyonyodde mu video eri yasembyeyo. Omukulu ono alina military wing. Era njala tegeeza public nti omukulu ono alina military wing to the extent nti mu mbeera kitaawe omukuza eyamulonda. Nabagambye ono Odrek Rwabwogo is a son of a bitch, mwana wa malaya, talina kitaawe, talina nnyina. Sam Kutesa alonda mulonde n'amusomesa okumutuusa w'amutuusizza. Nabagambye nti omukulu ono eyeeyita nti mutabani wa Sam Kutesa, nga ne saa zino Sam Kutesa waali balina family wrangles nti omwana bakimanyi nti nsowole si yasoma wana Sam Kutesa, nga yali abayise babega nga yagala tola bebagaga byonna bya Sam Kutesa, ng'agenda kyusa buli kimu. Ne Sam Kutesa tannafa, waliwo okulwanagana wakati wa family n'abaana ba Kutesa. Abaana ba Kutesa alina mumanyiko shatiz ku shatiz muserulwe. Naye Kutesa alina abaana abalala bali Bungereza, abalala bali mu Europe, naye bo basirise tebali active mu politics. Kati Sam Kutesa yateekayo omwana ono Shatiz Musherure okumusacrifice okubeera nti ali mu politics n'okuddukanya bizinensi ze. Naye ng'ono ye Odrek Rwabwogo gwe mulaba nga omwana wa Kutesa si mwana wa Sam Kutesa, is a son of a bitch. Nsi yaleeta, nsi yaleeta najja lwambi saamanya gemanya galina okutumwa mu Luganda lwakuba nti Munyarwanda. Nsi yaleeta najja lwambi manya kyamala ago amala getutuuma abaana abagudde obugumu bbanga tutegedde abaana bemufuna ku one night stand, mugenzi okunywa obwenge mukubiza obwenge mu disco z'ebyalo, bakwabulidde mu lusuku ofunye olubuto lwabwe. Kati abaana abo kati yoyo omukulu Odrek Rwabwogo naye alina military wing. Military wing, and recently omwezi oguwedde government ya Tanzania yakwata shipments ez'emmundu nga ziri mannya ge na kati zivangawo. Njagala Odrek Rwabwogo wakana information eno nga tewagendako mu Eastern Europe n'okozesa ssente empya n'enkadde n'ogula ammunitions okuzireeta mu Uganda. And the public must know that Odrek Rwabwogo, the so-called first son in Museveni's family, he owns a military wing in Uganda. And recently, the Tanzanian government or Tanzania customs confiscated his ammunitions as consignment in Tanzania because they didn't expect such a man or such a young boy to be having such powers or purchasing ammunitions. So the shipment was stopped. I think the shipment is still there in Tanzania. So njala mutegeera abantu betudiringa nabo bali power angule akabinja ako baagala nnyo obuyinza. Kyova olaba nti adiringa business nabagambye ez'amata, ez'ennuuni, ez'ebiki, kati n'ez'ebiwoowoolo, emitima, obutaago bw'abantu. Koga musezi mulungi nnyo buli kimu akikola, nze mutegedde bulungi. Kati Diana Atwine eyo emivuyo gy'akola nga yefudde nti ye kafulu, kyokka jjukira drop out. Tasomangako nti yasoma obusawo, is a professional doctor, olw'okuba nti balina akabano kaabwe ke baagala. Kati beebo jjukira Diana Atwine tasobola kulaga kitaawe, tasobola kulaga nnyina. The same to Frank Tumwebaze, tasobola kulaga kitaawe, tasobola kulaga nnyina. Odrek Rwabwogo tasobola kulaga nnyina, tasobola kulaga kitaawe. Janet Kembabazi tasobola kulaga kitaawe, tasobola kulaga nnyina. Yoseri Azuwe tasobola kulaga kitaawe. Salimu Salah kulaga kitaawe. Abantu abatufuga mu ggwanga tebalina background, tebalina history. Kabinja kaba mafia kababbi. Kati njagala mbasooka mbabule ka tactic kano kambadde temumanyi mwe mutegere bulungi nnyo. One, Museveni si mukulembeze. Museveni is not a leader. Museveni is a pilot and he is a mafia. Who is a mafia and who is a pirate? Pirate be babbi ababbira ku nnyanja nga babba amaato amanene nga babbako ebintu. Mafia ye muntu akola ekintu nga tagenda kwesikamu ng'alina ekintu ky'ayagala okukola. Era ng'akikola okutiisatiisa community yabeerewo. Kati Museveni akikola atya? He is not a leader because he knows that he came as a refugee in Uganda and the law doesn't allow him to stand anywhere as it appeared to Muhoozi. Muhoozi Kainerugaba, the law blocks him to stand as a politician in Uganda because he wasn't born in Uganda. Etteeka terikkiriza Muhoozi Kainerugaba, DDG, drinking, the daily drinking general, the law doesn't allow him to stand in any political position in Uganda because he wasn't born in Uganda. As well his father Museveni, as well Salimu Saleh, bonna tekuli yazaliwa mu Uganda zonna nkwezenge. Kati Museveni akola atya? Mu system yaabwe yakabano, amanya nti wendi ndi mubbi, ngenda kukozesa amaanyi n'emmundu ne ssente, mpamba amataka, amataka ago bwe gawamba, ndeeta abantu mbatuuzeeko, abantu abo mbalondemu omukulembeze anampulirirangamu n'ebiragiro bye muwanga akontrolinga abantu bali. Yensonga lwaki nti amataka gonna mu Buganda kati agaliko minerals, Museveni yagawamba, kuliko abagalinako order nga bakontrolinga on behalf of Museveni. Yensonga lwaki Kayunga waliyo oyo Kakalangwa, Salimu Saleh yatambula azungalinga mukagwa mu ovulo kubanga bw'ogufuuyiramu tegusobola kuvaamu. Era buli Salimu Saleh w'okyupayinga ogenda okulya nti waliwo omuntu omunene eyatuttewo ettaka kubanga oyo betuyita controllers nga bakontrolinga on behalf of Museveni. So with the time bakulietinga empire nga balinako ba followers abagenda bafollowinga n'obasupportinga. Yensonga lwaki baleeta Abanyarwanda okuva mu Rwanda, okuva e Congo, okubaleeta aba Eritrea, aba Ethiopia. These are their believers and their followers abagenda babelievinga kuba bawa ettaka okubeera kusettlinga. But with the time ettaka lyo ligenda ligaininga value, babajjako mpola nga bakompensatinga obusente obutonotono, nati mukimanyi watu bateeka obuteesi muveeko. That's why nti okubeera nga bali active batwala ente oziteekako okubalaga nti ettaka bali active ku ttaka eryo. Kekakodyo ke mbali temumanyi, mukategedde bulungi nnyo. So oyo si mukulembeze, oyo abeera pirate oba mafia. Omukulembeze takola bintu ebyo kubanga akimanyi munnansi era akolerera nsi, but bano abasajja tebakolerera nsi. Ako nako mukategedde. Katugenze ku nsonga endala. Lyemmala lyensazaamu kubanga TV tesobola kugabawa, radio tesobola kugabawa, tewali ejja kugabawa okuggyako wano. Mu kanyomero ke kamu waliwo abantu abali ku ttaka abagobibwa Luweero, ng'ettaka lino libadde liyimplicatinga jjajjaffe Nadduli. Luli najjira ne nkozesa taamu etaali nnungi, naye after nafunye proper information about what is taking place in Luweero and Nakaseke as well. Naye waliwo kye mutalabe mu mawulire era kye mutagenda kulaba kankibagamba olwaleero. Ngenda kusooka kubagamba abantu mwena bakomplaininga ku ttaka Haji Nadduli lyaliko oba lyabagamba nti lya famire ye. Ekituufu kiri nti Haji Nadduli si abawaabira, abawaabira ye Salimu Saleh. Naye kyakola bakozesa system ya divide and rule. Ettaka lino ayagala dditwala kubanga already alinako portion, kati akozesa Haji Nadduli ensobi, naye ng'ate ensobi gy'amukozesa akimanyi nti ayagala mukubagana ne Haji Nadduli yayiseewo. Manyi esisitimu yaabwe ya divide and kanjira tegeeza mwena public bwe yali ku ttaka lya Haji Nadduli liweza ziwera ziriweza mile ziri mile 7 kumeka ziri between 7 up to okweyongera waggulu. Ettaka liriko ba squatters abalina endagaano abalina ebyapa, naye ettaka eryo Salimu Saleh alyagala, Salimu Saleh alyagala era kye kyamuviirako n'okutta Jakana darling wa kyamuviirako okutuuka Jakana darling wa Muzeeyi Nadduli akendeze ku nnamba y'abantu abamanyi history w'ettaka eryo. Kati lwavudde ludda we nategeredde nti bannange ensi eri mu buzibu. Bamala okutta Jakana Nadduli, Mukama amuwummuze mirembe. Salimu Saleh amanya nti kino nkimaze, abasigaddewo nja basobola. Muzeeyi Nadduli n'asigala ng'ali isolated. Kati bamusoka mu milioni 10 ezasooka ng'amabugo. Musajja atu ndowooza oba n'afunamu akatengo. Ne baddamu ne bamuyita recent mu meeting bamuwa milioni 8 n'asirika. Kati Salimu Saleh n'amutega akanyi ne bagamba Museveni tasobola kutta ne baganda nga tamaze kusetinga kusembeza. Salimu Saleh n'asembeza Nadduli n'amulondanga chief advisor ku nsonga z'ettaka mu Luweero Triangle wonna amuwadde ofiisi. Amusembeza mu target ewungi w'anaamufunira. Ekyo mwenna nti mugenda kifuna ku TV, ku radio, kubanga n'abagafulumiza bagambye nti kasita tugwale mugenda kufa. Nenze nina sources nyingi musobola okufuna information. Kati ekisookera ddala, njala tegeeza public, njala tegeeza mwenna bali ku ttaka eryo nga mulina obugugumbo ne Muzeeyi Nadduli ng'abasajja Bannayuganda Baganda, please mugende mufune we mutula ne Haji Nadduli, muteese ku nsonga z'ettaka, kubanga waliwo mafiya alyagala. Mwe gwe mulowooza nti ate yayagala odditwala oba yayagala bagobako oba Nadduli yabagobako, no, Nadduli naye alina ekimusindika ku speed ate nga kyagala mumaliriza. Munnange, wiiki 1.5 bagoba 2, mukimanyi nti Haji Nadduli yabadde asiibudde ensi. Nkiddamu ntegeeza public ne Bannayuganda mwenna n'Abaganda, mukimanyi nti Haji Nadduli badde bamusse era ne bamugamba tageza nayogera ekintu kyonna ku TV, ku radio, mu mawulire gonna. Naye nga ani yabadde amusse? Geno Salimu Sale Akandanako George, eyasiirisa batamanya ŋŋamba okujja okusaanyaawo Muzeeyi Nadduli ku nsonga z'ettaka zemukaayanira abantu abamu. Yasurvivinze emirundi ebiri era kati essaawa zino bweyagala okumanya nti Nadduli bamunoonya, naye yeekwese, mukubira essimu agikwata oba noonya waali n'amaka yagadduseemu. Nadduli taliyo mu maka ge, amaze wiiki nga teri amanyi gy'ali. Naye musajja atu mu kusooka abaasose omulumba mu maka ge n'abategeera, n'adduka n'akwata essimu n'ekiwejjowejjo n'akuba essimu. Ate akubira ani? Akubira ate Salimu Salamu ga nti waayo abasajja bazze kunzita, nnyamba. Salimu Sale naye akubira ekibinja ekirala kimuge mugende mutaasaani Muzeeyi Nadduli. Kati nga bano bazze confirm ng'ali ludda wa, tebamusanze nga bakuuma waka. Ekyavuddemu ng'alyoka akomawo. Bwe yakomyewo ndoza yabadde alina byanoonyaamu oba yadde yesigalizaawo, ne bakomawo mu kkomo ne bamuddamu luutu, n'addamu n'abinnyika mu nsuwa n'adduka. Kate kyali amanyi ne Muzeeyi Nadduli gy'ali, naye ng'ate ne be yasindise bennyini badde ke kamu ku kabinja kadde kasose okujja okwagala omutta, ate be yasindise okujja nte bamuprotecting ate Muzeeyi Nadduli. Salimu Sale yakugambye togeza nayogera information eno ku TV ne ku radio n'okutegeeza amawulire gonna gonna gonna. Naye njala ategeeza Bannayuganda nti Muhaji Nadduli oweeruweero yakasurvivinga assassination attempts 2 mu wiiki 2 emabega bwe tutuukidde olwaleero. Babadde bamusse nga musaani Geno Salimu Sale Akandanako ku nsonga z'ettaka, naye ng'ettaka eryo liriko abalikanya baninyiryo bannansonga Bannayuganda. Naye ng'ate ettaka eryo oba oligoberera olungi, Haji Nadduli alinako obuyinza, lwakuba nti Salimu Sale yayagala kizinga lumu nga bumanyi nti timbambira byegolodde, ayagala kukigolola lumu akimalewo. So mwenna baganda bange abalina obuzibu ku ttaka, bwe mufuna ku chance okulaba Nadduli waali wonna, please mutule naye abannyonnyole mutegere, kubanga badde bamusse ate ng'obudde alina butono nnyo, alina butono nnyo, kubanga bano baagala muggyawo nti alina history ate alina ettaka lyakayanira. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo. So Abdu Nadduli mukulu, wonna wooli nkusabira, naye nja ate kasita mbyogera kati nkusevinze, si lwakuba nti otuyamba naffe, naye nkusevinze. So statement gye nasooka okukola nagirevisinze olw'okuba nafunye ate information ekwata ku ttaka eryo, ng'obadde tutegere nti yadde akuse yadde Salimu Sale. So bwe bakusindikidde bennyini be basookawo okwagala okukutta, abalowooza bali mu maka nga bakuumye, be baali baagala okukutta. Ekyo nakyo nkimaze, kati tugenze ku nsonga endala. Alright, mukulu president, kansubire nti oli bulungi wonna wooli. Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu, kulikayoko mu Busoga region, era kansubire nti byonna byewakimira bifunye bulungi nnyo. Naye olina kyotaategedde ng'omaze okuvaayo. Ekisookera ddala, njagala kubazanya abantu b'e Busoga abakingiriza omukulembeze waffe ne mumulaga omukwano bwe gutyo, naye nga okulaga omukwano guno ate kwavuddemu ebintu bingi. Wetwogerera enkuŋŋaana zituula ez'ebyokwerinda okwetoolola mu kwetoolola mu Busoga nawa, era nga gye ziggweredde eri abafunye ku mbooko n'abagenda okusibwa. Abamu nakati tebasobola kukuba simu kwogera. Muno mwe muli akabinja akaali kateekebwawo okusiisa Robert Kyagulanyi Ssentamu keekaluwa. Wuliriza omusajja w'ekisaati ekyamayembe agannambaga Balamu Barugahare y'omu kubadde bakulidde omulimu gw'okutambuza propaganda, blackmail n'okupromotinga MK project okwetoola eggwanga lyonna. N'omukulu Edirisa Musuuza Kenzo naye y'omu ku bo nekyamutesawo federation byebyo. Kyobula tebadde agenda akola tour okwetoola eggwanga lyonna ng'asetinga okuyimba okw'obwereere. Ekyo kyonna kibadde kyakusika bantu bazza ku side eno. One, already Anita Amonge alina ssente at high disposal okuba nti agaba ssente okufuna abantu bonna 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 na buli kimu. Kati already ebaddeyo abantu bavuma Robert Kyagulanyi Ssentamu buli kimu buli kimu buli kimu, naye ekyo tekyagaanye bantu kugenda kukingiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyaleese obuzibu. One, Yoseri Mbagirawo n'akabinja ke bayise Balamu abitebye ssente ze bamuwadde mu under Muhoozi project n'aziteeka e Busoga ne gyakoledde yonna zaakoze mulimu ki ku kye baalabye. Ye Kenzo Simeri yazzeemu naye ali ku kyokya. Then Anita Amongi naye ebizigo bye yeesiiga kati alabika yeesiiga amataffaali ge Kajjansi. Ono makeup we alimu amataffaali ge Kajjansi. Kati ajja kujja nga alimu olubumbabumba luno olusiriivu olutayidde bulungi nnyo kubanga ebibuuzo bingi nnyo ansa balina ntono. Kino kyavudde ku ki? Kino kigenda kuvaako okukyusa mu bapoliisi abaduumira mu Busoga region very soon. Kigenda kuvaako okukyusa RDC. Kigenda kuvaako okukyusa kabinenti ey'abaministers. Kigenda kuvaako okukyusa ba army commanders. Reshuffle ejja mwezo department zembagambye eriyo n'abagenda okudemotingibwa olw'ekintu kye mwalabye ejjinja. Mbyogera bwe nti mujja bbiraba mu mawulire, nze masi kyalekana nammwe. Mbyogera bwe nti mugenda buulira mu mawulire ensonga ya Kyagulanyi kutegenda Jinja. Museveni gyasipendinze obuwumbi obusukka mu 50 naye ng'ekyabaddeyo byabadde bya byanswa ng'omusajja yabayisizaamu eggaali. Then more details and references ngenda zibawa ku Lwokutaano ku ssaawa 2 ez'akawungeezi. More details about that information na biki bye bateesezza ngenda zibawa ku Lwokutaano nga mmaze okufuna information ne evidence obujulizi bwonna nga mbuleese. But kankole statement eno nga sinneeyongerayo. General Kahanga Muhanga, Janet Kembabazi Mama Njovu Enterprises, Muhoozi Kainerugaba, and Yoseri Tibahabura Tabasirwa, Sierra Mzezede Nsanga Bisibe, Kareche's son. I'm here to inform the public and the international community that you are planning a deadly mission to assassinate Robert Kyagulanyi Ssentamu. And the leading master planner or architecture is your brother-in-law Kahanga Muhanga. The meeting, which was held on 7th of July at the State House Entebbe, both of you agreed that nothing we can do in Robert Kyagulanyi Ssentamu's existence. We must assassinate him. The rest, we shall take the risk and we shall control the situation because we have power, we have guns, and we have money. I wanted to state this message in English so that the international community get to know the plans that Museveni and his family, they are planning to assassinate Robert Kyagulanyi Ssentamu very soon because they can't do anything when he's still alive. They have nothing because Bobi Wine has already taken over the love and the trust of all Ugandans across the country. Museveni, you've done a lot and you've spent millions and billions of money from stopping Robert Kyagulanyi Ssentamu. To the extent you have appointed social media in-laws, radio station presenters, TV station presenters, politicians, and all sorts of people to disrespect, to abuse, to deassociate, to demote Robert Kyagulanyi Ssentamu, even on international level. But you failed. So now you've decided to commit yourself on the last plan which your brother-in-law Muhanga Kayanja proposed, that if we are to succeed with our mission, we should kill Robert Kyagulanyi Ssentamu with immediate effect. you will deal with the effects or the outcomes of that assassination plan. But Muhanga Kayanja, Muhoozi Kainerugaba, Janet Museveni, and Museveni himself, be very careful. At this particular moment, you think you have security and you are very big and strong. Remember, you don't have time. You are placing a long button which will cruise and which will crush each and every your bloodline for centuries, not only in Uganda, but even outside Uganda. You think that we don't watch. We are watching, but never, ever again think about of assassinating Bobi Wine and His Majesty the Kabaka of Uganda, Ronald Mutebi II. You think we Ugandans, we are stupid, but we are not. We are just observing the situation. But any time I'm watching you, you are just playing around with the wrong buttons because you lack experience of understanding due to the cow mentality. Please. You've been in power almost for 37 years, but nothing you have yielded apart from killing, assassinating, and kidnapping. Mister, never ever again think that you will control the masses after assassinating those two people. Don't dare think about it. Kahanga Muhanga, you are just a fake general and a drunkard general who doesn't think twice before he acts. How dare you, a full so-called general, you come with the resolution of assassinating a Ugandan who can easily stand and stop anyone who can create a genocide in Uganda, and you want to assassinate him? It's only Robert Kyagulanyi Ssentamu and His Majesty of Kabaka of Uganda who can stand firmly on behalf of Ugandans to stop any dangerous move in kind of riots in Uganda. But due to cow mentality, you lack a dignity and experience in how to control the population. But for your only solution is to kill. Nofune basajja abakulu nga tebalina kiddako, bo baagala kutta busi. Kati mukulu kankubuulire, empalana y'omuliro n'amafuta ogimanyi? Empalana y'omuliro n'amafuta wali ogiwuliddeko nti omuliro tegukolagana n'amafuta, bwe byesangira byaka kyonna ekiriwo ne kisinda. Kati gwe kyemuzannyisa muli ku mapeesa muti njagadde okukola statement eno mu Lunyanyimbe seeni eno Al Jazeera oba ne Queen kwali kuno naye agiwulire, ne bbaawe ne bbaawe oli omugenzi ne mutabani waabwe Charles ne bazzukulu be bagiwulire bulungi nnyo. Ne international community ewulikano bajja kukasalayo nga bakajjeeyo okukazannya okujjukiza ensi nti omwami ono yayogera ku social media ku lunaku gundi, yagamba ebigambo bino wammanga. Kati saagala mubuzebuze nga abanafuka banaaba nti ate tetuwogedde, tubyogedde mu Luzungu olumanyibwa ensi yonna nga n'omutali mu P7 asobola oddogera nalutegeera. Ogwange ngukoze, tugezaako balabula muggyekawo mentality mu system, mumanye nti ensi ekyuka, mufuga ne muvaawo muganye mwagala kukozesa power. Hitler was there, Amin was there, Gaddafi was there, Saddam Hussein was there, Kuku Wazabanga was there. Where are they? But bwe muba temusobola kusoma ku history nakulabirako byaliko, that means you are nothing and you can't be in that state house. Mu solution mugina yakutta kuwamba, that's the only solution. Batambula n'engalabi kubanga mwamanyira okutta. And this is my last message for you before I continue with this information. Museveni, never ever think that Baganda are fools. We are not fools. Never ever think that Ugandans are fools. No. Just they are calm people. They first observe the situation, then they act after. Not like a you who has only solution, one solution of killing. Ugandans, we are so observant. We are watching each and every step and everything you are doing very closely. Don't you think that because you have guns and money to bribe each and every person in Uganda that we're not, we are watching the situation calmly, clearly, and If you are ordered to look for fools, never ever look for Uganda, never look for Ugandans. We know. Just time is the mere factor. Never kutumanga abasiru. Noleta omuganda, noleta banna Uganda. Just bantu bagonjo bakyabalambeera nga bweri. Ekyo kya okirinda nekikola nekiwola n'okikwatisa engalo. Naye muganye okutegera kubanga mmwe endowooza yammwe ya munguba ya katyuni, mulowooleza kumpi. Nobanga olina 0.5 GB RAM nga tomanyi kigenda kuva mu kintu ky'ogenda kukola. Buli kintu bw'okikola kibeeramu ekintu. Nkugambye nti bwe mukola ensobi ne mujja amapeesa agaaga abiri, akalandira kammwe konna konna ne kazzukulu kammwe gye kanaaba kajja kiro zaako. Ate mu bukambwe, African affairs remains African affairs. Do you copy, sir? I'm repeating this. African affairs remain African affairs. Do you copy, sir? What you did in World Triangle, we have history. What you did in Congo, we have history. What you did in Southern African Republic, we have history. What you did in Rwanda, we have history. Whatever is taking place in Somalia, we have history. So don't think that we are empty heads. We know and we keep history. Awo nawo malirizzaawo kangende ku kirala. Bannaye mu nsonyi okukozesa oluzungu, kubanga tulina we twetaaga okuba nti tusindika obubaka buno nga tetwagala nnyo kukaluubiriza basajja kukozesa byuma byekuvvuunula Luganda, wankubadde kugolola Moses kwe. Tukola ebintu bino byetwogera ebimu tetwagala nnyo kukaluubiriza bagenda kukyusa Luganda duzza mu luzungu. Kati ebintu ebimu tubyogera bidda mu luzungu direct, abantu ne bafuna message bagifuna bulungi nnyo nga tetwagadde kwetoola. Kati wano wenjagala ogenda ku information era. Mwenna bannayuganda njagala mukimanye nti mu Uganda LC1 ziri mu mateeka ne LC2 era ziri mu ssemateeka, n'emirimu gye zikola giri mu mateeka ne mu mateeka bagimanyi ne mu kooti. Naye obuweereza bwa LC1 ne LC2 bwakoma, tebukyalimu mu mateeka, tebukola. Kati gwe wenna agenda ogula ettaka, agenda otunda ekintu kyo oba agenda okutunda, nkubuwa gaabuwa, sooka olindemu okukola ekintu ekyo, kubanga ojja kukola okutunda oba okugula ekintu ng'okozesa LC eriwo kati essaawa zino. Omuntu ajja kukwefulira kugenda nti wanguliza ekintu kino, LC yali tekola. Mu mateeka baakuwangudde, mu nsi ezirimu amateeka ngakola baakuwangudde, kubanga mu constitution LC teziriiwo essaawa zino, tezikola. Kati gwe wenna alowooza nti ogenda kugula ekintu oba ogenda n'ebbaluwa zemufuna kati teziri mu mateeka, mukimanyi nti LC tekola ki? Tekola essaawa zino, teriiwo. So mugenderere nga mukola ebintu bino, kubanga LC mu mateeka tezikola ki? Teziiwo. Term of office zaggwako dda. So buli awaayo n'ogula n'otunda oba bakoledde ebbaluwa, singa kinadda mu mateeka amatuufu, ebbaluwa ebeera mya ne ane a mye. Awo nawo nvuddewo, twagala kudduka. Aha, njala tutegeeze eggwanga, ntegeeze ne bannayuganda mwenna nti wetwogerera ettaka lya Mpoma Satellite okwetoola wonna lyatwaliddwa lyonna. Maama Njovu Enterprises ne mutabani we Daily Drinking General Muhoozi Kainerugaba nga bakozesa SFC bagenze ku ttaka lyonna erya gavumenti eribadde likuŋŋaanirwako abantu ne bassekinnoomu badde balina ettaka okwetoola Mpoma Satellite. Ettaka lyonna baligobako abatuuze n'emigobante, era kati ettaka lyonna balitutte lyonna lyabwe wakati wa Maama Njovu Enterprises ne mutabani we DDG, the Daily Drinking General Muhoozi Kainerugaba, Muhoozi Laga, omwenge ogutaliimu ddekende, ne batwala ettaka lyonna. Kati Mpoma Satellite n'ettaka lyonna eryetooloddewo lyonna abatuuze bagobeddwawo na migobante okuba nti ettaka eryo litwalibwa nga babadde balyagala. Nange saawa mekazu tayimu nga ndaba entwalaganya. Tayimu ya Haji Nadduli badde badde omuttira, badde bagala mutta ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omusanvu 2023. Haji Nadduli badde bagala omuttira, dates zibadde nalina zitukwese eno. Ekyo nakyo mukitegere ekya Haji Nadduli, abadde bagala dates entuufu, badde bali mu ssenge ennaku z'omwezi 8 ogw'omusanvu nenga 9 yabadde bamulumbiddemu. So ekyo nakyo mukitegedde, ennaku z'omwezi kubadde bagenda okuttirako Haji Nadduli. Katugenze ku nsonga endala. Kati ensonga endala yiino, mujjukira bulungi nnyo ddiiru eyaliwo wakati wa Piraato n'eggwanga erya Bungereza okuba nti bajja abanoonyi b'obuddamu mu ggwanga liryo baleeta mu ggwanga lya Piraato. Enteekateeka eno teyali ya Piraato yokka, aa kamba buuse nno. Enteekateeka bongitegedde. Enteekateeka yaliwo okujja abanoonyi b'obuddamu e Bungereza obaleeta batuule Rwanda babatandike obbakolera ku mpapula either babongereyo basigale awo. Enteekateeka teyali ya Piraato na gundi na gavumenti yabo. Enteekateeka yali bweti. Enteekateeka eyo yalimu abantu bano wammanga. Yalimu Piraato kennyini, mwalimu eyaliko ssaabaminisita wa Bungereza naye nga kati ye muwi w'amagezi owa Piraato, mumutegedde bulungi. Mwalimu ssaabaminisita wa Bungereza eyawummula Boris Johnson, mwalimu Priti Patel oyo mukyala wa migration, mwalimu Yoseri Tibahabura Tabasira mutano wa Kalinsi nsana bisibe, mwalimu yalinga omukwasaganya w'abantu bano Alan Kasujja omusajja omunyarwanda balabye akola ku BBC naye yalimu. Ekintu kino tekyagwawo bugwi. Kyalimu capital omuteeketeeke. Wakati bagatta wakati wa Yoseri ne Piraato bakwata ssente ne baziweereza eri baswipinga eddiiru bafune abantu abo kubanga balina kye babalirako ku nsimbi ezo nga bakibala nti UK egenda bawa ssente as well ne UN egenda bawa ssente. Kati kwe kuddira Yoseri ne Piraato ne batandika okwagala okutandika okwerula empenda n'ebibangirizi bano banaatuukira. Jjukira bali batadde bazimbye amayumba agagenda okutuukibwamu abantu abo, naye nga bwe bazimbye amayumba ako waliwo abantu. Kati abantu abo bonna be bamu ku bantu abakwatibwa ne baleetebwa mu Uganda babayiwe eno eri bakulyetingawo kibangirizi bagenda okuleetanga abantu abo bateekewo bazimbire ku ssente zaabwe. Niba n'abasajja bayaaye. Kati bano bwe bayiwanga eno mu bbaasi nga bayingira baali bagezaako kwerulira bali luwenda na kyererezi bagenda obateeka beno nga bakendeeza eri bayiwe eno mu Uganda ngeri baleeta kulimba muteeke wali kubanga kiri gwali mulido mulya gwanswa bagenda kulira awo enswa. Zaddire mugitegedde bulungi. Munansonyi oluganda olumu lwenkozesa luzibu nnyo mu temujja lutegeera. Kati naawe nvuddewo nyinza ku information endala. Alright. Mu nteekateeka namutaayika muwulize bulungi akatundu kano. Mu bintu ebimu ebyaleetedde Yoseri okwennyamira ng'atunuulira ekisibo ky'embuzi kyonna nga kitokomose omukoko akikubye. Mwennyamivu nnyo era agenda kukyusa, naye mba agenda okukyusa muwulire bino wammanga. Bino Yoseri tojja byegaana. Yoseri apulaninga okukyusa abadde omuduumizi w'amagye amusikize omuntu omulala. Temwewuunya nga bakoze reshuffle mu magye nga Yoseri akomezzaawo Muzeeyi Sabiti ng'omuduumizi wa UPDF. Oba Mugisha aduumira SFC kuba babiri nga gwaleese omu y'aba aduumira amagye, kubanga bali mu kabano group bajja kubasobola okuwa ebiragiro nti ekiri ejjinja oba ekiri ejjinja kyagula gy'abagenzi mube muttirewo ng'ekikomandi ekola. Ekyo kye kigenda okuddirira. Mujja bira mu mawulire either nga bakomeza Muzeeyi Sabiti oba Mugisha aduumira SFC kwaba babiri, kubanga bano bava mu kabano group abasuubira okuba nti bajja kutwala orders okusinga abantu abalala abatudde ne baleka ekintu nga bwe kitambula. Kati mukulu kasobeza ng'ekyenyi ky'embuzi ekirekera mu maaso ne kikwata ku maviivi. Mukulu General Elweru, how are you doing? Hope you are doing fine. I need to inform the public right now that General Elweru, as we speak right now, is under house arrest. Nchidam. All Ugandans need to know and be informed that the so-called General Elweru, who Museveni used to assassinate or to massacre the people of Rwenzururu almost 12 years back, as we speak right now, is under house arrest. Reason being, under the speculations of reshuffle, General Elweru complained to Museveni that you have been you used me on several occasions And you've been promoting me, but right now as I speak, I myself, I need to be the overall army commander of UPDF, which Museveni doesn't accept because he knows Elwelu is not a trusted fella. So the moment Elwelu complained that he needs to be promoted and appointed as a UPDF army commander, immediately Museveni ordered his security agencies to put General Elwelu under house arrest. So General Elwelu esawa zino alimu bakayita batya, ali mu mbuzi ekogga naye nga ali mu maka ge takkirizibwa kulingizaako wadde. Uganda enyuma, Uganda enyuma. General Elwelu munnange watta abantu b'e Kasese, Museveni n'akukozesa nabadde akufuula, abadde akupromotinga naye ng'akufuula deputy, buli wakutadde akufuula deputy. Era ne mulisha feria gwe yakufuula deputy, kati wavuddeyo n'okangabiriza ng'olaba nti tebakuwa nabagandi banfuule army commander. Akufuule army commander gwe, ekyo kizibu nnyo. Ekirala, under some circumstances wetwogerera essaawa zino, abaddewo nga omwera ku baduumizi b'amagye General Mbadi, naye essaawa zino wetwogerera gye buvuddeyo katono yawona assassination attempts 3 ng'abasajja baakabano group mu magye bamuli bubi tebamwagala. So General Mbadi manyi nawe wonna wooli ebisafe gye bagenda kugoba, naye nga kimanye nti amagye ga UPDF tegakwagala kubanga akabano ka group kabano tebakwagalirako ddala, bo baagala bali kabano, baagala kabano system ye beefuga. Kati naawe wakabuuka assassination attempt 3 General Mbadi, ndowooza naawe okitegeddeko mbu you talk arrogantly, you don't respect anyone, you talk anyhow. So ndowooza otegeddeko naawe buli kyenjogera kyonna mukimanyi bulungi nnyo, nza mukimanyi bulungi nnyo. Alright, kati ndowooza Sam Kazu information na nyingi. Alright, kati ngenda kusooka kubawa kano nfundikire. Mwenna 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 nga mumanyi nti mwakafuluma amagye. The newly trained UPDF officers from different parts of the country, most especially those who are coming from northern Uganda, central and west Uganda or western Uganda, I'm here to inform you that during all your training sessions, Museveni deployed ISO spies officers in those training camps, and they given him a full report about all what you've been saying or talking about politics and about the First Family. So Museveni received the full report that the newly trained UPDF officers who passed out recently, that you are against Museveni's family, you are against Muhoozi, and you are pro-change. Nchiddamu. Mwenna abajasi ba UPDF abakafulu mu mwezi oguwedde na guno, mwe temwamanya nti mu training mubaddemu ne ba ambega abadde bababega ba ISO mukoze nabo training. Kati mwenna ng'omanyi nti ova mu mambuka ga Uganda, ova mu masekati ga Buganda, naawe oli munyankole original not kabano nga wafulumye. Yoseeri yafunye ripooti okusinziira mu ba ISO agents be yabataddemu nti mwatrainingananga n'abantu naye nga mutuuka ekiseera ne mwogera n'omugaa nti ah, muzeeyi tumukooye, ne MK tetumwagala, ffe twagala change kubanga twagala Uganda edde ku ki, edde mu mateeka. And Museveni himself, he was surprised during the pass out of those UPDF soldiers that he was caught off guard after knowing that all the trained UPDF soldiers, the biggest number of them, they are well qualified than what he was thinking. Museveni yatidde nnyo n'atya nti abajaasi bonna abasinze okufuluma bonna babadde baasoma nga ekitono ennyo eyasembayo kubanga yasoma alina diguli esooka oba nga mwayita senior 6 Nga mwayita n'obubonero bwa waggulu ennyo kyamutiisizza. Nga ye yali abakomanda be bayingiza abantu ba P7 senior 4 ng'ekinene nnyo senior 6 nga bayagala okuwa commands. Ne yatidde nnyo okubanga ba elite bayingira amagye ng'ate balina vision endala okusinziira ku vision ya Museveni. Kino kyamutiisizza nnyo. Kati mbategeeza mwenna afuna essimu, kuba baŋŋambye mbategeeze bwe mufuna essimu nga bagenda bazzaayo okuddayo ku refreshers course okutraininga, 95% bagenda ba assassinatinga one by one using slow killing poison. Nkiddamu, very soon mugenda kufuna recall oba okuyitibwa muddeyo ku refreshers course bebayigirize emmundu ennene ne zaatirale mwenna nga bwe mwafulumye. Naye nga mission bagenda but 95% bagenda ba assassinating nga bakozesa slow killing poison. Ebyange mbyogerako ate ng'omusezi agula essiyani tengenda kulirako bantu bange. Bwe mala okutuukawo nga mugawumbira nga mwebikka. Kale mwenna abaafulumya aba UPDF omwezi ogw'omukaaga n'ogw'omusanvu Museveni gye yabadde mukoze kamanye ng'akoza nowebbwa nti Museveni ripooti yagifunye kubanga yali yabateekamu dda bambega aba ISO abamuwadde full report. Omanyi bwe mubeera mu training nammwe muba munywa kayaga mweyogeza ng'abaana bako. Kati ripooti agirina nti muli anti regime, muli anti MK, ate nga muli so educated than what he was, what he was, what he thought. Kati bannange awo sigenda kusukkawo, ndowooza kankome wano tusikane ku Lwokutaano n'amawulire ag'entiisa. N'amawulire ag'entiisa wano tugenda otandikira ku Friday, sigenda kusukkawo kandizavinge ne information endala nja kubongerako endala. Naye nga sinafundikira, mubadde mulina information gye mwagala okufuna naddala abantu abali mu America mu kibuga oba mu ssaza bayita Boston oba mu kabuga kabayita Boston. Nga bwe nabagamba, with due respect nti respectinga nnyo abakazi, njagala kubawa side yange. Ekisooka, omukyala oyo akulembera Boston mukyala mukulu, ate bwe nakoze search yange records, upstairs yeetaaga Windows update. Ekirala, mwana wa mukyala omu ku balwanyi ba National Platform, mukyala omukulu gwe sobola kuyisaamu lugaayu kubanga bwino ne gwa nnina si mulungi eri mukyala oyo. Ono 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 mukyala yeyita president, yeyita chairman w'ekibiina kyonna Bannayuganda. No, kati due to the fact nti mwategedde nti omukyala oyo ali under Muhoozi project, sigenda kufuluma information ene mukwatako, just mutegere nti ali under Muhoozi project. So buli kyonna kye mukola mukimanyi nti mudiringa n'omuntu omukyamu. That is it. Sigenda kwongerako, sigenda I'm not going to disrespect her okuwa ekitiibwa maama we oba nange maama wange omukyalo omukulu oyo amuzaala, kubanga tuzaala mibiri, tetuzaala myoyo. Naye njagala bagamba nti ekintu kino tusobola okukizanya technically nti buli adiringa naye diringa naye ng'omanyi nti okolagana na mukozi wa state oba odiringa ne state, era buli kyebakola kyonna okuprofiling okuggyako amaanyi asimu egenda kufuna ndagamuntu tusome biki details zonna zimaliza zidda mikono gya state. That is it kyengenda okukola kyokka. So sigenda mukolako mawulire ge nabadde mbasuubiza nga lese nga nsevinga ekitiibwa kya nnyina, kubanga nabagamba sirumba mukazi yenna nga toli dangerous. Naye njagadde community yeesalirewo nga yo ku lwayo yategedde omukyala kyali. So deal with that woman. Buli agenda ekimanyi nti olina muntu mukyamu kubanga yemulisiza, ebisigadde Mukama amukulembere. Kino nkikoze ku lwa maama waffe amuzaala naye ng'omukyala, era saagala opanikinge zino post zobadde okola after post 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 ng'otya. No, njagala community yeesalira abantu b'okulembera bakutegedde. There is no need to expose you more than what I've done right now. So ngenda basa mwena abantu batwala, please, mwategedde omukyala kikyali. So Mukolagana naye nga mumanyi mukolagana naye, ebisigadde byonna Mukama bakulembere, kubanga ffe tetugenda kusalira muntu musango, naye kirungi nti yeyanjadde ne yeeraga. Bisigadde byonna buli muntu osobola okwebereramu. Ate muntu naddamu abali mu Amerika mwebereremu nnyo. Kitalo nnyo kya jjajjaffe owa NUP, mukulu Byarugaba, Mukama amuwummuze mirembe, bw'atyo bwe yasazeewo mutwala. Naye ndowooza bonna gye ku Lwokutaano ngenda kubeera ne version endala. Version egenda kubeera etya? Mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu, bwe tufunayo omukulembeze nanga ava mu Uganda ng'abadde afunye obulwadde bukosefu, tukyuseemu ku nsi gye batwalibwa oba tukyuseemu ku handling y'abalwadde baffe. Waliwo ekitagatta, waliwo ekitagatta mu Amerika awo, waliwo ekitagatta mu Amerika awo ku bantu baffe abaleetebwa okujjanjabibwa. Waliwo ekitagatta. Ebisigadde byonna Mukama yamanyi. Waliwo ekitagatta mu Amerika awo. So omukulembeze waffe, abantu bonna abaddamu okusindikwa mu Amerika abadde bankyukakyuka kufuna obujjanjabi, either handling team ekyukemu ku current team eriwo, no, waliwo ekitagatta. Byonna ngenda bireeta ku Friday, era omukulembeze ngenda kusaba ku Friday video eno gituuleko bulungi nnyo, oginnyo ogifunemu ebyokuyiga bingi nnyo, bwe tunaamalira ng'otegedde kiki ekiriwo n'ekigenda mu maaso. Naye nga ngenda kusaba omuntu yenna ng'avudde mu Uganda nga wa buvunaanyizibwa national wa nkyukakyuka, handling team eri mu America ekyusibwe with immediate effect. Bwebanga destination enyangu y'okufuna obujjanjabi ya mu America, handling team ekyusibwe. Waliwo ekitagatta. Waliwo ekitagatta. N'olwensonga eyo njala kunzika nga mbategeeza nti mwebale kubeerako na kutambuza information. Mukama bakumira ate mpira, tusigale ku Lwokutaano mu nsasagge ya live. Egenda kubeera nsasagge, oba omutima omutonto tegana. Mukama bakumata kumira mpeera, tusinkane ku Lwokutaano. I sign out. Mweraba. Ne diversion zonna ze mbagambye muzitunde bulungi nnyo, muzeetegereze. Bisigadde buli omu kozesa omutwe gwo weetegerere. Mukama bankuumire.